kulungudde ng'ekitongole kyumeme kikola omulimu gw'okuwa na Uganda amasannyalaze kyokka ebunaatuukira omwezi ogwokusatu omwaka 2025 ng'endagaano yaabwe ne gavumenti eggwaako era nga kino kitegeeza nti gavumenti yaddemba okugyongezaayo oba nedda we kijjidde ng'omukulembeze eggwanga yavaawo n'anenya UMEME okubanga ekyabulamu okutereza empereza yaayo kati olwaleero ekitongole kino kituuzizza olukiiko lwakyo olw'omwaka era nga wano ssentebe w'olukiiko olw'okuntiko oluddukanya UMEME Dr. Patrick Bitatule wategeereza nga bwe bakyali mu nteeseganya okulaba oba kontrakiti yaabwe eddizibwa obuggya oba ebaggibwako. Guno omwaka gubadde mulungi okutwalira wamu kubanga twakava mu kaseera akabadde kakambwe ennyo ate ekonomi tenaba kuteerera bulungi. Ekirungi ma industry amakolero gatandise okukola. So amasannyalaze abagula amasannyalaze beeyongedde. Okulaba nti beeyongedde naffe ne tukola omulimu gwaffe bulungi ne tugutuukiriza okulaba nti tufunyemu magoba. Ono agamba nti besiga minisita omuggya ow'amasannyalaze ne ssaabawoleza wa gavumenti nga bwe beeteekateeka okusisinkana omukulembeze eggwanga okwogera ebisingawo. Tusanyuse nnyo okulaba nti bano baminisita President Museveni baalonze bantu abategeera. Bade bakayingira ne bakwata ebitabo ne basoma zifayiro ne batwita ne twogera kati bategeera bulungi nnyo ekitambula ekigenda mu maaso ekikwatagana na ku masanyalaze. Minister Ruth Nankabirwa, PS Irene Batebe, PS Finance Ramadan, Attorney General KK, abo bonna bali switched on bakwata mangu nnyo baagala kutulaba nti ensi etambula. Florence Nakimbugwe akulira ebikwekweto mu UMEME agamba nti ekisinza okutaataganya emirimu gyabwe be babbi abatakoma kuba masannyalaze gokka wabula n'ebikozesebwa mu kutambuza amasannyalaze okwetoloola eggwanga. Agamba nti bakwongeramu amaanyi okulaba ng'omuze guno gufuuka lufumo. Obubbi w'amasannyalaze emyaka gino ebiri emabega tulaba nga bweyongedde naye ffe nga UMEME tukola enkolagana tutaddemu technology okulanti nno obubbi obutukendeeza ate era n'enkola y'okuorganizinga aba engineer baffe ne baba nga babuna ensi yonna nga tudividinga ne mubeera mu zooni tusobole okubanga network tugirabirira n'abantu tugirabirira nga tukola operations tusobole okulaba nga tukendeeza obubbi era omwaka oguwedde obubbi bwali butuuse 20% naye bwakendeera kati buli ku 18% naye ngeera tukyayongera okulwanyisa obubbi bw'amasannyalaze. Nakimbugwe atangaziza ku nsonga y'abakozi ba UMEME okulawo okudduukirira abantu ababa babayise naddala ng'amasannyalaze gafunye obuzibu. Ekitundu ekya Uganda tukikutuddemu ebitundu 50 tulabenga buli kitundu tukiwa ba engineer abaayo basobole okubanga batuuka ku ba customer naye nga ekyo kikyali awo. Tukosezza teknolojia okusobola nti nga tusobola okulongoosa mu ngeri gye tubatuukako ffe nga mwenga ba customer. Olukiiko luno we lutuulidde nga UMEME ekoze amagoba ga 2008 ge bagenda okugabana ng'abakozi. Titus Jemba, BBS Terefaina, Ageesigika. Okay, we... All you have is just a dream.